Inside Story Uganda. Real source of political amusinzira bamufunye bizibu ebyenjawulo efaanagana ku bwebityo. Adam Kungu gigange bulunaku bweru titubaawo okutunulira ensonga nga bwe ziri mu ggwanga. Sira leero tugenda diteeka nnyo ku ttabamiruka w'ekibiina kya Democratic Party babadde mbalala naye nga osobola okugamba nti enteekateeka zonna mivuyo gye gyalabiddwa wano na wali. Abamu ku badde baagala ife ebyenjawulo tebaggiddwa ku lukalala oba ku nkalala ezo ez'okubeera nga bavuganya. Abamu tubalina wano nja kubamba kwanjulira tulabe embeera nga bwe yabadde. But also n'olunaku olwaleero wabaddewo ebibaddewo ku lunaku lw'abajulizi wali ku bridge eya St Andrew Munyonyo mulabye abantu babiri abafudde. Amagye gatugambye olunaku olwaleero nti basobodde okubeera nga babanasula bo bennyini nga tebannaba kuteekawo mbeera nzibu eri abadde bagenza okubeera nga balamaga wali e Munyonyo. Tujja kuba tubikoonako katono nnyo naye nga mu studios olunaku olwaleero bannange betugenda okuba nabo batudde dda tubeere nga temaatema ensonga zino nga bulijjo. Charles Romushana mu Barometer waali yatudde dda sebo tukwaniriza. Honorable Richard Sevamala Mbaka wa Parliament wa Bukoto Central ate nga y'omu ku abo ababadde bavuganya oba ababadde abalaze essuubira okuvuganya ku kifo ky'okukulembera Democratic Party n'atalabika ku lukalala enkeera ku Sunday n'avaayo n'awanda omuliro. Tumuyina wano waali ajja kuba tunyonnyola lwaki embeera yabadde bw'etyo. Honorable Goret Namuga ava Mawogola South munnakibiina kya NUP naye waali. Mwami Kenneth Mutenyo ono ye musajja yabadde wakati w'embeera yonna nga bwe yabadde mbalala ye ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ekya Democratic Party. Again tuyina Honorable Haruna Cheyune Kasolo nga bulijjo mu Barometer naye yatudde dda. Tutandike tuleke kumala budde bungi ku bibaddewo leero ku kulamaga e Namugongo but also ne Munyonyo mbeera nga bwe badi. Charles, njagala kutandika naawe ejje livuddeyo neriwa akawunti yaayo ku be bayisa abatujju batugambye be baba nasudde ne baga tewali mbeera yonna yeeraliikiriza. Mu ddakiika bbiri olowooza ki ku kino? Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Ekisooka tufiiriddwa abantu babiri naye media kijanguyira proportion blame kusala omusango nga tetunaba kufuna ebivudde mu investigations. The larger issue nti aba bafudde ne bafiiridde game suweri. Game suweri. These are games. Oba ziri political, oba ziri military, oba kiyite terrorism, kyona kyoziyita. Mu kibalo ekyo ono abadde avuga boda, gwe babadde bavuga bomo, game ebeera walala. Control, wagiwandiise control room ebeera walala. Tewaliwo abadde akibaza nomala abateera okukibaza ate tebafiirawo. Babeera distance nga babaza some of these games. So totunuulira ku siini bwekibadde, totunuulira abakibaddemu, the casualties or the victims or the suicide bombers. Tunuulira abakisetinze. Kakati awo intelligence we omulimu gw'amaanyi nnyo. Oli ayakibaza ani anoonya boda eyo, ani yagigula, ani yabarecruitinga, ani abatraininga, ani nanyini bomo, because it also involves skills. Then awo wabadde ekigendererwa kukuba oba waliwo ebadde eraga webanga wabadde awo kyekivaamu, then amawulire gakizanyi kitya and the end result. That's point number one. Point number two, mu mathematics zino because ekibalo ubeera ku computer notandika okubala ekibalo. Mu maths zino mubeeramu security, mubeeramu ebyobuluka tuli mu bululu, ne mubeeramu n'ebya politics. Because ojja kuwulira nti bano babakutte, ojja kuwulira nti kirimu bano
And then the last one is it can never be an isolated incident. Kato kulinda incident chendaleja, more especially on the question of mode of transport delivery. Tubakozesa projectile ujukira zo nezabadde mu Russia ezakubye bomba za Russia ziriko ebirole bitwala kago ate obango bado tunula oluguudo olwo birole bibadde bingi so katogenda kubanga ocheckinga buli kirole bwoba wakucheckinga what impact will it have on commerce kakati bwoba wakwegendereza buli border because singa waba wenda ranya 5 ngazikuba west ngazikozesa border oja kusanga bolaba border oduka buddusi. Okay, Honorable Sababala, madenda ba Kano Chris Magezi katuganti eno yabadde intelligence led operation and laganti security yabadde on top of the game okuziyiza abatujju bano babayise batujju okukola obulabo busingako ku kibadde olunaku olwaleero. Oyogera kiku kino? Okay, I would simanyi sinza kumanya intelligence kikyegamba abo tugamba it was an intelligence led operation. What intelligence? Awo yandibadde atuwulira abatujju lwaki babadde bagenda okukola ekintu kino naye mabegako awo muzijukira we try to discussing UPDF amendment bill. Nagamba abantu nti abantu abanyigiriza nnyo nti kati myaka 8 abantu kati bawuliranga government y'amaanyi nnyo tebakyalina kye bayinza gikolako okulaba nti no ebawuliriza nti abantu bangi abalina amaloboozi baagala okugafulumya naye gavumenti tewulira. Era nagamba nti bw'olaba obutujju obuli mu kyombo kya Buwarabu ensi endala nnyingi nnyo zagenda ewaabwe ne zibba amafuta ne zibba ebyobugagga ne zikola ki naye nga ate zinyigiriza nnyo abantu ba wansi baze n'ebyuma baze n'ebyo nja kuyita ebyokulwanyisa eby'amaanyi ne kugamba nga tebabasobola naye nga beebuuza tusobola tutya okulaba nti tutuusa eddoboozi lyaffe n'abasajja bano ne bategeerako nti naffe tulumwa okukakkana ngagamba kale mujja kujja abantu mujja kutta ewaffe 2,000 naye ffe ne bwe tunaakubako 5 naye nga ba mugaso ne bwe tunaakwata ennyonyi eno ne tugitomeza ebizimbe muwulire kyetukola ki kyetuwulira. So nakakati wano mu Uganda abantu abamu tebakyalina ddoboozi banoonya we bayisa eddoboozi lyabwe bawulirirwe nga tebakyalina we baliyisa. So era n'abagamba nti UPDF amendment bill yajja mu budde okusobola okutangira ensonga zino zonna nti oba kusanga ng'olina ekyekufaananyiriza n'abajaasi oba n'okutambula obutambuzi nabo kifuuka kivve obeere nga osobola okuseparatinga ddala abantu aba bulijjo ku nsonga z'amagye. Bwe tutagende mu maaso ne tuwuliriza abantu era ne tubawa omwatwa okuwuliriza buli kye boogera ne bafa ekiziiro kya opinions nga tebalina we bakkakanira nga tulowooza nti no oli waba alina political opinion alina kugenda kugyogerako mu bbaala kasaba banywa beebaka balya naye nga bwe baba baagala okwogera ku accident kati nga leero ezisa abantu 10,000 tugambe nga abantu nga 3 abantu 15,000 bafa accident buli mwaka so kati balamu leero bafudde bameka waba nga twaliwo omuntu agenda kuwuliriza nsonga eyo ojja kweza nga abantu naye ensonga zaffe kati ani azoogerako okukakkana nga bakoze ekyo. Thank you. Honorable Goret Namuga ng'oggyeko ekibadde Munyonyo kyosobola okuyita at least isolated incident ku kibaddewo leero generally emirembe gibaddewo ku balamazi baffe. Do you think security deserves credit olw'okunyweza ebyokwerinda leero? Ekisooka nsaba okutwala akaseera kano okuyozaayoza bannayuganda bonna n'ensi zonna kubanga Namugongo abaddeyo tetubadde bannayuganda bokka. Olabye abalamazi abavudde Malawi, abavudde South Sudan, abavudde Rwanda, abavudde Tanzania bonna tubayozaayoza okubanga tutuuse ku lunaku luno olw'ekitiibwa ate ne tubasabira olugendo olulungi nga baddayo kusaidia abakristaayo kusaidia abaisiraamu ne kusaidia abakatuliki wembadde emikolo gyonna gitambudde bulungi. Twebaza buli alina contribution gyataddemu. Security tubebaza buli alina kyakoze ekirungi tumwebaza for that contribution. Newankubadde ngera bwola congestion y'omulago kuye Namugongo kuluna abantu babadde bangi tebanatuwa numbers naye nze nsuubira nti
tulabika tuyingidde akakadde plus abantu badde bangi kuba tebayingidde na kuyingira naddala eno ku side y'abakatuliki naye nze ensonga za security saagala zoogerako nnyo kubanga wano tubadde twakalaba aba UPDF wabadde wano press release of 13 UPDF soldiers ababadde arrested ewa Kiso nga bagenze okulumba poliisi nga baagala OSI abayambeko genda okuwa obujulizi ku ttaka lyatamanyiiko oluvannyuma lw'Oganda aba UPDF bennyini ate ne bakyukira munnaabwe police to police I mean UPDF police ne babanga wabaddewo ensiitaano babyambalo ku byabyambalo erubawa wabiraba ebyaliyo so ndooza uniform ekozesebwe bulungi naye nga olwaleero tubeebaza okuuma eddembe eribaddewo saagala nnyo commentinga ku nsonga za bomu ne politics ali mu bomu oba ne security ali mu bomu kubanga issues za security ziri sensitive naye nze njagala okkirize ntegeeze bannayuganda nti message ebadde namugongo buli omu agiwulidde bwe tubadde Ssaabasumba Ssemwogerere atubuulidde bulungi about coexistence mu byobufuzi tuzannye obukulembeze ebyobufuzi ebiyamba abantu ebigatta abantu tujjewo hatred tribalism na byonna ebitambula okulowooza politics nti alina kutambulira ku individuals so nze ndowooza ekyo ekifaananyi ekinene bwe tunakitunuulira kijja tuyambako nnyo okulaba nti tutambuza obukulembeze obuyamba abantu okubawa services si kulowooza nti tuzannya byabufuzi kubanga tuli ba politician kane Namugongo ne Munyonyoko bajulizi oyogera kiku woyagala okuona njagala kusooka kulamusa abatulaba n'okwebaza abo bonna Omukama basobozesezza okubeera e Namugongo ba Uganda Matters kufa abamu batukwatako nnyo okuba university mwe nasomera erinnya lyayo Uganda Matters University Nkozi era ndowooza sigiswazizza ku bintu byenkola naye ekyo kizibu lwa nsonga kye tulina mu Uganda be bantu reaction gye bakola kigambibwa nti eyaliwo omukulembeze ebiseera ebyo reaction ye yali yakubatta bano ababaddewo Munyonyo gye mwogedde reaction ebadde yakubatta bw'obanga obadde olina obujulizi nti bategeka okukola kino do you wait ne bagenda wali notabatte so bannayuganda balina okuyiga okureactinga ku kintu bwe tuba nga tuli bantu ba mirembe abaagala emiyembe oli bwakunyiiza tokuba mukube ono bw'okola ki so kati kirabika eddiini twakagimalamu emyaka mingi naye tetunnagikwata oba kamera bwe zibeerawo twogera kirala ate situation bwebeerawo ne twogera ekirala neyanziza nnyo era nange nja kutwala omukisa guno okuyozaayoza bannayuganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu olw'okutegeka obulungi okulamaga kw'omwaka guno nja kwebaza gavumenti yaffe nti nga bulijjo eteekamu akasente biliyoni 2 mu bakristu biliyoni 2 bakristaayo ne miliyoni 2 mu basiraamu ate ne security kakati kukiguddewo Honorable Sebamala simanyibwa abadde ayogera mugyeemu ki kubanga ekyamazima kikanga bwa kyamaanyi era situmanyi ddala singa abantu bano poliisi ebali tebayita seputinze oba amagye gaffe security agencies ne batuuka gye babadde bapulaaniza okugenda badde bagenda kukosa abantu bameka naye bw'ogamba nti abantu bakola ekyo kubanga bali suffocated tebayinawo bayisizaamu ddoboozi lyabwe naye nga mukimanyi bulungi nti abantu baffe bonna yonna gye bali mu kikula ekyenjawulo ssemateeka ewawa obuyinza okulonda abantu baabwe ne babatuma mu paalamenti ne bayisaamu eddoboozi lyabwe mu paalamenti buli muntu yenna ali mu Uganda akiikirwa mu paalamenti Honorable Sebamala gy'atuula kakati simanyi bunyiivu ki obusobola okukozesebwa abantu nti kubanga eddoboozi lyabwe kubanga balina kunenya bano bye batuma batuusiza ddoboozi lyabwe era omusango guba gwabwe teguba gwa gavumenti ng'ababaka kubanga buli muntu yenna ali mu Uganda ssemateeka emuwa obuyinza okulonda omukiiseewe atwale eddoboozi lye mu paalamenti ya Uganda so n'olwekyo ate era Honorable Goretti mwebazizza nnyo yanja kwebaza okuyigiriziddwa Ssaabasumba
nti tuyige ogumiikirizi ganya tubenga ffenna tusobola ekizizitinga era akirambise bulungi nti owekitiibwa ayogedde obutayawula mu mawanga era njakulowooza nti message eno naddala bo ab'NUP bagiwulidde bulungi era bagiteekese mu nkola. Sisuubira kuddamu kuwulira message egamba nti mwe Abaganda abawagira ono muli basiru. Ebyo ebintu ebyokwawukanya mu mawanga tibyetaaga kukola era njakwebaza kitaffe Ssaabasumba olwa message eyo era sebo kitaffe tugenda gitambulirako. Abale nnyo njagala ensonga tukikomye tugende buterevu ku tabamiruka wa Democratic Party and njagala kutandika naawe Honorable Richard Sebamala. Omaze ebbanga ddene nga okakasa bannayuganda n'abawagizi bo nga bwe wali ogenda okuvuganya ku ky'okukulembera ekibiina kya DP kye twalabye embarara erinnya lyo teririna weeryalabise. Bulira ensi kye kyabaddewo nakyo kyavuddeko emuvyo gye twalabye. Kizibu okunarratinga process ya elections za Democratic Party zonna yonna naye buli wabeerawo ekizibu abantu abasinga bajja gye kiggwera ne bakuma omuliro mu ekyo ekibaddewo ne batamanya genesis oba ebintu bino bize bitambula bitya. Process eno ng'etandika y'okulonda obukulembeze obuddako oba obukulembeze Democratic Party obugenda okuddira mu bigere obubaddeko. Twatandika nakuba nti nno twewandiisa. Omulimu gw'okwewandiisa gwaweebwa ku byalo 7,200 gwaweebwa wiiki emu. Ekisookera ddala ebintu ebyokwewandiisa nga tebisobola kutuuka mu bantu mu wiiki emu. Ekyo kimu. N'okwewandiisa kwennyini nga tekusobola kuggwa mu wiiki emu. Twagenda mu maaso ne bagamba nti tugenda kulonda emiruka. Olwo wiiki emu eweddeko tulonde emiruka kati. Emiruka ng'ebyokwewandiisa bikyagenda. Anyway, cutting the long story short, nti twatuuse n'okugenda embalala nga districts nga Kabale, Bushenyi returns zaazo baziweereza ndoza twagenda Lwakusatu baziweereza ku Lwakubiri oba Monday. So that registration process yali mbi nnyo. And another thing was waliwo districts ze twagoberera nga Butebo around Butaleja waliwo omuvuka omuyita muno gwe bakwata ebintu ne bamuwa namugamba kati gwe tuleetere ezo districts funa abantu booteeka mu ezo district. Waliwo districts nga Luweero chairman waazo balonda bulungi nnyo Mukulusiranda yennyini yalondesa yagenza okutuuka embalala ng'abantu be balonda nga abadelegate ate si be baliko nga abaliko balala naye nga be balonda balala. Kitegeeza nti bakwata betumanyi ndi owabakyala owabavubuka ne chairman abo ne bamanya nti abo tubamanyi balina okujja mu tabamiruka naye badelegates abalondeddwa okuva mu constituencies ababiri kati district nga bwolaba yatololo nti bali 14. Since they were unverifiable basalawo bafune engeri gye bakola ki gye bateekawo abaabwe oba nga balekako abataano abaabwe nga si baabwe. Ekyokubiri nekijja mu kuyita abantu kujja mu tabamiruka nti bagumiisa abantu paka ku ssaawa esembayo nti nno bagenda kubaweereza amabaluwa agatajja. Okay, tutwale ku tabamiruka yennyini. Bwe gatajja ne tudda ku vetting process gye batusaba tuteeke empapula ne tuziteekayo. Bwe twamala okuziteekayo Party Constitution ya Democratic Party egamba nti bw'obeera nga balabye olina obuzibu bwonna bwe balabye mu mpapula zo bakuyita in person no discussinga ensonga zino. Unfortunately nze zange saakola ki tebakuyita tebampita naye
so bakuwandukula batya ku nga tabamiruka yaliwo twali tugenda lwakuna ku lwokusatu ndowooza nendaba ku lwokusatu oba ku lwokubiri nendaba mukulu Mutenyo ng'agamba mukulu Sebamala twamugye mu lwokaano talina bisaanizo. Party constitution ya Democratic Party eri very clear nti okwesimba ku bwa President General n'okuba ng'omazeeko emyaka 5 obanga obadde active member okumala emyaka 10. Nze nalaga obukakafu nti mbadde active member emyaka 10. Era nembagamba nti recently mukulu Mao yali ku mawulire n'agamba nti nakavamu NRM era okumpa ekifo kino yampa waiver. Nembagamba waba yampa waiver kitegeeza siwoba mukulu Kongo oguze motoka n'otasasula musolo n'osasula omusolo nze ne bampa waiver kitegeeza nti ffenna to enjoying the same rights. Okay. Siwe kiri ng'osasudde omusolo nze sasudde naye bampadde waiver y'omusolo we enjoy the same rights. So tosobola kugamba nti no bw'oba wampa waiver then waiver eyo sinaggikozesa bwe mba nsaba ekifo which was not true kubanga tewaliwo weyampeera waiver. Tewaliwo na wamu weyampeera waiver. Bw'aba agiina oba minati oba kinti baatula ne bagamba nti ono yakavamu NRM tumuwadde waiver agireete because I've been DP family DP all over. So ekirala nga nze ekyaliko kyali nti tubadde bwe bagamba ku National Council n'okubeerako emyaka 5 bwe twagenda ku National Council twalayira nti tulina ekisanja kya myaka 5 era ekisanja ekyo kyaweddeko ng'abalala balayira the moment they resolve ne bagamba nti obukulembeze bwamwe buweddeko ekisanja kye mwalayira kiba kikoze eki kiba kiweddeko so oba otandika kisanja kiki kipya eky'emyaka 5 then tosobola kungamba ntoweza myaka 5 ng'ate ekisanja kinalayira eky'emyaka 5 kiweddeko. That was one. Akavuyo katandikirawa constitution yaffe egamba nti no bwe tuba tugenda mu kulonda bwe bamala okuresolvinga obukulembeze obukadde obukulembeze obupya tulonda tabamiruka eronda omuntu agenda okukubiriza okulonda article 65 twatuuse mu tabamiruka olukiiko olubaddeko olukadde lwa appointinze waliwo elect returning officer like a presiding officer article 65 naye kati bantu twagenda otuuka mu kulonda bamaze okudissolvinga obukiiko obukadde kati ate ne batulaga nti nno bo bazze nga ba appointinze omuntu agenda okukubiriza. Tewabaddewo ku nominatinga presiding officer tewabaddewo kumusekendinga tewabaddewo kumulonda tewabaddewo kulonda kubanga twadde tulina okumulonda tabamino kaga muleeta amannya ne balondako ki omu so bapointinze Kennedy Mutenyo gwe balonda bamulonda era bamulonda era bagambe Kennedy Mutenyo becomes biki appointed kati seconded ebigwa ng'abantu balonze awo obuzibu bwe bwakoze eki bwatandikidde. Kennedy Mutenyo we yabadde asoma abantu era n'asoma abantu abeesimbyewo ng'erijja lyange teririimu neera nga tambulidde ensonga lwaki nga alinga mukulu Mao agamba nti nakubuulirako emabega nga gwa mukulu Mao yali awo ng'alina speech gy'ayogera n'agamba omuntu aba tannaba kuweza myaka 5 ku National Council tetujja mukiriza teyagamba nze twali soroti n'ayogera nga bw'akola speech ze ne Kennedy Mutenyo nasema mulaba nga ali awo ku TV alina by'ayogera nze kyemanyi nti ebyo sisobola bitwala kubanga eyo si yenjogera si ye communication pattern ya party. Democratic Party obeera ng'omuntu omwinako obuzibu omuwandiikira oba omuyita mu ngera yonna ne bwebeera message ne bwebeera simu najja ku kitebe in person n'omunyonnyola nti kino kiriwo ekiti. Thank you. Njagala kuwa Kennedy budde but nga sinnaba njagala okukola clarification ku bintu nga bisatu by'oyogedde. Wali civil servant I think ng'ogenda okuyingira parliament mu 2021. No. Civil service yange yakuba 2014. So tewaweebwa waiver ya kibiina nga tuyingira akaluka 2020. Abantu bangi tebakitegeera mu 2015 nawulira party president honorable Norbert Mao ekyo kyenkugambye nti bwe wali ogenda okukkirizibwa navamu NRM nava waiver. Yes. Watu naba kuweza myaka eje egyogerwako ne bakuwa waiver oyingira parliament mu 2021. Kati ebibuuzo ekyo kyennyini kankiddemu nti njagala mukulu Mao ekikuta kyalina moral authority naye singa abadde alina moral aleete enne document eraga nti Sebamala bamuwadde waiver
Nze when I district when I municipal engineer so district acting engineer when avaayo nasaba okuddayo okusoma 2015 ochegedde ne bagamba gino njiwumuzizza ngenze kuddayo okusoma nenzerayo okusoma masters in institutional management and leadership from 2015 2016 2017 ne graduatinga ne nyingira ebyobufuzi mu budde obwo bw'emyaka 5 nali nkola structures zaki za Bukoto Central kubanga Bukoto Central sajigwira bugwizi sandi wangudde naddayo era babubuza abantu ba Bukoto Central bajja kugamba nti Sebamala yajja mangu nakola structures ze. Honorable wagenze Mbarara nga tokimanyi nti tokkirizibwa kwesimbawo otegeeza kinga sikimanyi kubanga omukulu ono nalaba press conference I think lwali lwakusatu kati nange Sebamala ndekolewo twabuulirako press conference no a second nalaba press conference ku lwokusatu mwe yayogerera nga ssente bwakakiiko ebyokulonda mu DP n'asoma amannya gaabo abaali basunsuddwa abaali bakkirizibwa okusinziira ku biwandiiko byabwe okuvuganya ku kifo bwa president tewaliiko nalaba amannya 3 nalabye ng'otimbye Mbarara ebipande olova ku Sunday ku makya n'ova eno nga nawe tomanyi lwaki waggiddwako and according to them okuva ku lwokusatu baakuwa ensonga nti tobadde active member okusinziira ku bitabo byabwe kumala emyaka 10 nga ssemateeka wamwe bwagamba. Exactly, actually you're repeating the same words I've told you. I don't know why. I think you're repeating the rhetoric. Kyenkugambye kyozeemu. I've not been an active member when by 2015. By 2014, Nalimba did 10 years. How by did you prove that you were active member Muchibina? Because you proved that. How did you do that? First and foremost, I gave them party cards for 20 years. I had reference letters from my party branch chairpersons. Tubadde naye emyaka 15 emyaka 10 n'okusoba ebbaluwa zaaliwo okyegere kyentegeeza nze I have supported Democratic Party since 2005. I've made councillors, I've made speakers of districts, okay. I've done very many things. So were you active in actually I don't know what definition of active they wanted to me to because nina nsemateeka wamwe honorable Sebamala and bwe nsoma wano article enkaaga mu ennya gambe person shall qualify to be elected 1. National chairman, president or vice president of the party, if he has been an active member. This is your constitution as a party. Active member of the party for at least 10 years, or a member of the National Council for the last 5 years. That is English. And you're repeating the same thing I've so told you. So active. So yagala kuwe interpretation ya active musemateeka wamwe. Actually gwe kungu. Wandibadde obuuza nti okuva 2015 okutuuka 2010 neena biki byokoledde party 2015 okutuuka 2024 biki byokoledde party. Those are 10 years. 2015 the whole 2015 to 2014 the whole 2014. Okay. You'd ask yourself, what have you done for the party? Thank you. Because then no, you won't spend 5 minutes talking about what I'm supposed to answer, then you say Njakudira. I will tell you this. Since Tochibuziza, then you've not gotten an answer. You've just read the constitution and then interpreted it yourself. So until you've just read it and interpreted it yourself. Did you get an answer? So what, you ask the question, because now about Dobos. Because then the other thing would be ogami over National Council myaka 5 nenkugamba bwe mba nalayira ekisanja kya myaka 5 nendayira leero minisita alayidde ekisanja kya myaka 5 okulonda okujja ntegera kyentegeeza ne bagamba nti cabinet ekomye leero ekisanja kye eky'emyaka 5 wekikoze eki wekikomye kale aleeta omuganda kugamba nti ate yeesimbawo mu kisanja ekiddako. Thank you. Kenneth, Semateeka wamwe clear. National Delegates Conference, kulonda, presiding officer, mu kalulu kano. Gwani yakulonze. Webale ekibuuzo ekyo, naye ndi mu kaseera kazibu, kubanga Honorable Sebamala, member wange owa DP wa Parliament, ate saagala mwanike abalonzi e Bukoto South, balaba owa DP ng'akuba munna DP munne. N'olwekyo waliwo bye sijja kwogera
ku lw'obulungi bw'ekibiina n'obulungi bwe. No, nja kusaba byogere because ekiriwo kiri nti baga nti gwe weewaŋŋamizza. Bw'oba onzikiriza. It's okay, I have the time. Kiri nti weewaŋŋamizza mu ky'okkubiriza okulonda which goes against ssemateeka w'ekibiina kyammwe. Ekisooka musomera. Because 65. That is Article 65 ya ssemateeka w'ekibiina kyammwe Mwami Kenneth egamba elections by the National Delegates Conference shall be presided over and supervised by member elected by the National Delegates Conference immediately prior to the commencement of the elections. And my question, Mwami Motenyo, eri nti gwe ani yakulonda ku olwo olyoka okubirize okulonda kw'ekibiina mu Delegates Conference? Kati nkitegedde era nsaba Mukulu Sebamala akwate olupapula ne kalaamu nsomese DP kyeki kubanga omwezi guno nga lumu August ngenda kuweza emyaka 45 okuva lwe nafuna kaadi ya DP esooka. Giyinza n'okuba nga gisinga emyaka gye gy'alina ku nsi. N'olwekyo membership ka DP ngitegeera. Kaakati ani yanonda? Nasooka kulondebwa eggulu ennaku z'omwezi 19 September 2020. Akawairo ke musoma era ekizibu ekisinga juzi twali musango gwa Ben Kiwanuka galiko omulamuzi Kinobe n'agamba ekizibu kye mulina is to interpret legal documents in your own way. So I can see a problem of interpretation of the DP constitution. Naye kubanga mujja mu DP si munenya kagamba ojja kubeera elected immediately before the elections of NEC. That happened in Gulu. Munywanyiwe Honorable Lumu brought my name on the floor and nobody objected. Nentandika nempapula ze yaleeta z'abadde aleeta abadde amanyi Kennedy Mutenyo tatunda nnyanya akola byakulonda bya DP. Ku luno era kati sebo nkusonyiye kubanga ebyabadde mbalala wabadde tobitegeera. Tugenda mu Delegates Conference. President ayogera, chairman agulawo, secretary general. In case he was not aware of what was happening, my name was proposed by Dr. Gerard Siranda on the floor and seconded, never closing a nomination. Nilitawo. Oba yali awake. So you passed through and opposed or what? That's what I'm coming to. That is I'm coming to. Nti Honorable Siranda ya proposing erinnya Kennedy Mutenyo. Ne wabawo aliskendinga, ne wabawo agamba tugalewo nomination, ne byugalawo, ne tugenda. It was about speed. Kakati bwe kibanga abawagizi ba Sebamala. It was about speed. Yes, yes, and efficiency. 70 kilometers per hour, northern bypass. Yes. Kati bwe kibanga abawagizi ba Sebamala, Honorable wafu. Bali muli nga bakola kabaka kyeyagaana okubongoota. Ekyo tokinenyeza muntu. Ekyo kimu agenze n'ayogera katono nnyo. So you were unopposed. So wayitawo nga tovuganyiziddwa. Yesu baamubuuza gwe mwana wa Katonda n'agamba nga bw'oyogedde. Kati naawe nga bw'oyogedde nayitawo lwakuba yandireese erinnya eddala. Well, ate erinnya lya Henry Sempeebwa Kigonya kubanga I interacted ne bamu ku ba delegates yaga nti boyo gwe baali baagala abeere nga akubiriza okulonda kuno and that opportunity seems not have been given. Very good. I hope nja kufuna chance okuddamu biri byayogedde oba nsooke na biri ndyoke nzeko genda wano kubanga bwenti wayitawo nga tovuganyiziddwa ate ono Kigonya. Kaakati bwe balanga nti Kennedy Mutenyo yagenda okusupervising election ezo abawagizi okusinga basituka because mu kifo ky'okumalira obudde okukampeyingira omuntu waabwe obudde baabumala bapulaninga violence ne beerabira nti eri yali National Delegates Conference ekitegeeza oteekwa okubeera delegate ekisooka
tuli ku national level kukyusa bukulembeze bwa kibiina, so ne basituka, they caused commotion, ne bakozinga commotion, ne bawakana, ne bagaana, naye n'ekirala kye njagala okutereezaamu era nze kati Honorable Sevamala musonyiwa, constitution ya DP tegamba nti bali bamala ku dissolvinga ate ne balyoka balonda n'akubiriza. No, because when they dissolve then tewali bukulembeze. So the first part, the last activity eya executive enkadde is to propose the name of the person to whom they are going to hand over. Ekyo bwe kiggwa nga bakyaliwo, Kennedy Mutenyo n'ayingira mu ntebe, then ne badissolvinga. Ani yakubiriza olukiiko mu bulondeebu? Dr. Sempala Mayambala, chairman wa DP, national chairman. So bw'amala okulukubiriza, in other words, agenda yaliko n'okulonda w'akakiiko k'ebyokulonda. Okay? I want to be clear. So that is the last act. Then they dissolve. But not nga Honorable bw'agamba nti basooka kudissolvinga. Okudissolvinga kitegeeza tuvuddewo entebe na wali we batudde ne bavaayo ne badda eno. Then who will kukubiriza okunominating omuntu? Okay. So kati clarification mbadde njagala njikola. You know, but there's something I haven't picked through you. Yes. Through the moderator. Because agambe waliwo ayagenda okwesimbawo. Kyenzirako. Sambyako. Tebamuwa opportunity kubeera nominated. Very good question, and I thank you for that question. So that very night, violence bwetandika, engeri gye baali bampadde obuyinza ng'ate manyi okubukozesa, nakwata omuzindaalo ne nangirira nti because of violence we have adjourned until tomorrow. You get? Ffenna tuli mu ssaawa 8 ne tudda eka, ne mbagamba tujja kudda enkya tukole verification tutandike. Kati mukulu Sebamala ne plan ye, which we knew months before, ne batuula ne bajja ba organizing an illegal assembly. It's on the nomination yo ya yesimba kugwe. Because walaga yali agenda kwesimba. Can I explain what happened? Explain. Can I explain what happened? Because that is when the name of that person you are talking about comes in. The next day, nga ffe tulinda bakole verification in the morning, he organizes his group to go in nti bawambye obuyinza n'olwekyo bagenda kuteekawo akakiiko akapya keeko koyogerako ak'oyo omwami. So he was involved in trying to get to power unconstitutionally. Oyo omwami, it was the next morning. So bali bagala kuwamba buyinza. Bagezaako ne balemererwa. No, ojja kujjaho no. Yes, tuwaffe. Okay, briefly. Mbuuza tubuulire. Constitution yammwe, yes, mwagigoberera nga bakulonda. Naye kye tukyabuuza, oli gubaali baleeta omulala, kuba kati gwolinga alaga nti ate wakulozinga nebaga nti munadde enkya ate olondese ani? Kubanga ffe gwe tukyagamba ono bwe mwali mulina okuvuganya nemuga nti mwakozesa speed okugalawo nominations. Kati nkiddamu bwenti, singa munzikiriza n'enflowinga mujja kitegeera. Can I finish in one sentence? Please. Bwe mbagambye nti baproposing erinnya lyange ne libeera proposed ne libeera seconded ne baggalawo nomination, si kipya. Katugambe kyali kibi, naye yali aweereddwa obuyinza ku olwo ng'ate amanyi okubukozesa, n'alangirira nti nzigaddewo until the next morning. Kaakati eyagaddewo nga tannaba kujja, gurupu ya mukulu Sebamala nejja neegezaako okuwamba, era yawamba okumala essaawa nga 2. Abantu ne bankubira essimu ne mbagamba mubaleke bakole kye bakola. So ssaawa bwe yatuuka finally, ffe ne tukubira poliisi nti waliwo abantu abatuuzizza olukiiko olumenya amateeka, ne babagamba mudde ebweru. Kati oli yakoma bamufunira n'ekigandula nga nze kye nalina. Sebo, thank you very much, but the attempt failed. Honorable Sebamala, nja kusaba wandiike. Yes, awandiike. Nja kudda. So ani yali emabega w'emivuyo gye twalaba embarara? Baroso twalabako n'okusitula obubokisi okubujja ku Tally Center nga mubuddusa mubutwala mu woteeri, ekintu ba delegates nga bwolaba ku bifaananyi ebyo. Ba delegates kye baawakanya ennyo nga nti bwali mukola lukujjukujju kubaako ne ba candidates bemufavoringa mu kulonda okwo. Yes.
ebibuuzo bibiri ekisoose kibadde ki nziramu emivuyo ani yali emabega waakyo sebo kyemmanyi bannamawulire mu Uganda balina akatambi nga mukulu Sebamala agamba bwe sibeera ku baloti kavuyo ke kajja okuddako njagala bw'oba okalina kakube akeegaane therefore bw'oba obuuza emivuyo gyava ku ki kabaka w'emivuyo kw'oyo kw'olwo yuuno 2 ogambye ekyo eky'obubokisi oli bw'amala okulangirira nti obubokisi oyo omwami owa cream count omulaba bamuyita Salimagwa ava mu Wakiso uyo ku left oyo akuba enduulu so kakati bwe tumala amuyitane Magwa Sali bwe tumala ono akuba brown counter suit kati bwe tutandika okubala obululu kye twasookanga okukola bokisi ebeeremu ne tugamba obwakungu gwe bukwate obwa honorable Kasolo bukwate obwa honorable bwebuti then ne tutandika okubala nti obuvuddemu nga bwa honorable Sebamala bumeka for example so tuba tutandika ekyo because obudde bwali buzibye then ne twagala tugende tubalire mu hall si room omuntu gyasula hall ne nangirira nti ba agenti mwenna ne bakandidate bamwe mwenna mujje wano mu line olwa violence tugende mu hall mu group eyo yajja mwalimu honorable Lulume mwalimu honorable Litia omukulu twali tetumanyi yali oba yali agenze okuorganizinga violence yenga bwe yasuubiza bizibu bye ne tugenda ne ba agenti baabwe ne tugenda mu hall nze ne mukulu Lulume ne Alitia twatuula ku box okuva saawa 10 ku makya okutuuka saawa 2 ez'eggulu yesterday no okuva saawa 10 nga bukya 4:30 2 days sinaba kwebaka ne honorable Lulume ne honorable Litia ne batuula bwe bati n'olwekyo because of the violence gye yali organizes we were unsafe to continue and I asked everybody concerned mujje tugende ne tuyingira mu room fenna mu hall n'ebifaananyi mbirina wano mbikuweereza naawe Charles mbikuweereza therefore okujja wano ng'ova mu kibiina eky'amazima n'obwenkanya naye n'opafectinga ati ey'okulimba saagala genda nnyo wala mwonoonera erinnya but you need to repent ndi wano lindako kakana bw'obeera wano mu second bw'obeera wano munnaayogera naawe n'oyogera lino ddagala I am on treatment olw'abantu be yasindika ne bankuba omukono you should apologize this is medicine because of your violence please apologize to Ugandans okay Honorable Sebamala should I please do so first and foremost very many people in Democratic Party are aggrieved neyogera Luganda okay abantu bangi nnyo mu Democratic Party balina obunyiivu bwabwe olw'okuba nze gw'oggyemu mu bukulembeze okujja okulembera ekibiina olowooza nze anyiize tekitegeeza nti nze abatumye sikiwa nti mukulu Mutenyo yandabako ku kitebe lwe baamukuba sikiwa nti alina any communication gy'alina between me n'abo abaamukuba kubanga bw'aba agiina agireete nze nalina waka ne bankubira ne baŋŋamba nti waliwo press conference eri ku kitebe nenteekako TV kyenaddako okulaba nga bagamba Sebamala bakujje mu kalulu ebisigadde ebyokumukuba saabimanya finally tuba tuli ku delegates conference naŋŋamba bankuba omukono biki ne mugamba bakukuba ddi nambuulira so that is also me that is also one the other thing is mukulu Mutenyo kasaakubuulidde and it was very clear nti omuntu ya proposing erinnya lye omulala n'ali secondinga ne baggalawo so that was the election of the presiding officer okay but akikutaddeko nti gwe wali emabega w'emivuyo egyo kubanga era wali oyogerako actually naffe wano ng'omaliriza n'ogamba nze mmanyi nti just a second honorable nga wali oyogera naffe n'ogamba and I have you on record ngoga nti erinnya lyange either baliteeke ku lukalala olwo oba bannyonnyole ba delegates lwaki teririiko short of that bajja kulaba emivuyo I have you on record bajja kulaba ekiddako no you use the mivuyo and I can play that anyway you can play
Please play. You want to see it? Yes. I'll play it in the next hour. But for And- now, but I want to tell for you now, this. just a minute. Just a minute. Tofayo. Kennedy. Njagala genda kuwummulamu naye nga sinaba. Bwe mwatwala obululu. Honorable Sebamala, unless oyagala kubiriza programu eno, nja kukusaba okakkane. Mwami Mutenyo, bwe mwatwala obululu buno, nina akatambi nga mulabibwa nga musonseka obululu oba nga abantu basonseka obululu mu ballot boxes zino. And I want to play this for the public to see. Tekamu obululu muli. Tekayo obululu. Tekamu obululu muli. Tekayo obululu. Mwami Mutenyo, what's that? Okay, I'm looking at that. Twalina ebifo ebyokulonda ndowooza 19 era boxes zaali arranged from one ne zijja up to 8 ne zikyuka bwe ziti ne ziddayo ng'omuntu bw'atuuka ku first point aweebwa 18 ballot papers for different positions. That was the standard. Kino ki? Teekamu obululu. Can I finish? Teekamu obululu. Obululu buno bwe baaba bwali bululu okujjako nga kwolwo bwakyusa erinnya. So nze nali eri waggulu naye nga buli box eriko agent owabano. Okay, buli box 18 zaaliko ba agent nga tuli mu hall tuli mu tent emisana tuku. So you are saying ono abada aina bando is a voter. What we gave votes to, we gave voters. And it was in the open. Abali ku TV nga bali mbalala bakirabye. It was in the open. So buno bali bateekamu bwani. Because gwe wali presiding officer, wali akubiriza okulonda kuno. Buno bali